Mwacha nze waso Emmanuel, muli mutya jemusinzira, mwebale nyo kubanga mtu goberira. Mujebale jemukola jona, malamu sizako ne mbatumirako. Wenjogere sawa zuno, njagalo kuyoza yoza banafe abomu United States of America. Mikono jafe mwena abali e USA, malamu sizako ne mbatumirako. USA manyo bani, manyo Mr. Buwembo, manyiani. Manyo Rose, yes, Rosie, mchala Rose Birabwa, okuva Washington, yes, manyani Robina Namutebi, okuva mu America, ane mulage manyo, si manyo banji, ndoza bibu, be manyo mu America. Kali, abo mu America be manyi, na balala, mbayoza yoza, olwo kusobola okulonda president owa makumi ana mu omukaaga. Akalu kano kabadde ka bunkenke nnyo era nga wetwogerera essaawa zino bamaze okubanga America emaze okubanga erangirira president waabwe owa ana mu omukaaga nga ye mukulu Joseph Robinet Biden Jr. Owa kumita Joe Biden omusajja enzaalwa e Yes Scranton e Pennsylvania, mstate seyo. Lukumu luenda, anamwebili, November, ngabili, omukuru ono, ruyazaliwa. Iranga ine miaka nsambu, mumusambu, ngolomu gama ndiwe Sudani akadie. Musaga no kusaga. Ono kubalo nzwa miaka nsambu, mumusambu, ngolomu gama ndiwe South Sudani akadie. Musaga we Sudani, umusajia achari wonyo. Ngambo yo abafugo yo president wangwe. Kuwanga wana Amerika balonze muzei. Abade kabade wansambu mwena. Gwe balonze asinge dalo ni miyake satu miramba. Can you imagine? Omkuru ono. Gutoke lako Joe Biden. Miyaka wansambu musambu. Ngena kuzomeza abili guno mweza. Gena kuwa celebrating umaka wansambu munaana. Nga alimu White House. Birthday alo nejambu nyumira nyo. Nga president. Ono bufuzi tabadde nnyo wala kuva nabo. Nenga sinagenda wala kubufuzi katusoke togere ku family. Omukulu Joe Biden, omukyala Jill Biden, lukumu lwenda nsanvu musanvu yali mukyala we. Ne Nile Hunter, lukumu lwenda nkaaga mukaaga kutuuka ku nsanvu ebiri, naye yali mukyala we. Yasomako College of Law mu Syracuse University n'awasigala n'agenda ng'asomerayo. Alina abaana okuli Hunter Biden, Bill Biden, Ashley Biden, Naomi ne Christina Biden. Abaza abazukulu okuli Natalie Biden, Fenajin Biden, Robert Biden, Naomi Biden ne Maise Biden. Bebasajja gutogera kono omusajja mbagambi ava Pennsylvania e Scranton. Lukumu lwenda anamu ebiri November nga abiri yalazaalibwa. Omusajja ono Joe Biden tabadde wala n'okulembeze wa US. Ono yamyuka yali vice president kumulembe gwa Barack Obama okuva mu 2009 okutuuka 2017 joli abalamu lwavuddeko awe tugeza so oyo yali vice president owana mu 7 naye ate afuse president owana mu 6 era nga avudde mu kibiina kya bannaffe aba Democratic Party awangudde omukulu Donald Joseph Trump okuva mu Republican afuze kisanje kimu amenye record kibale kya rudo okulabika president wa America ofuga kisanje kimu Donald Trump yonko wa president abafuda America kubera enafu ennyo naye atembye funa ibade situ semuko atakoze bo bye bisere biyise wabula ekisinzo okuleta nokutira Trump akalu abade covid yono gwa kutenge ekyo kusaga amuvirideko nnyo kumukuba na muteka wanze obwestegera chovora ba America bamuvamu nibasalawo balonde omukulu Joe Biden bwatyo basobodde okubanga awangula akalu akabadde akobunkenge akalu ko mu America kazibu ka kutegeera kazibu ka kutegeera nnyo kazibu nnyo kutegeera ngo otegeera okujjo ba NRM mu kuwangula bano omukulu anafunya obulu bibiri mu kyenda nga Trump aine urubiri mu 14 wataja kuuza America
ina wana busuka milioni ebibiri ejeti okubanga inobulu ebibiri ko ebibiri kyenda kale mu America eno obulu bwa America butabudde nya abantu okubutegeera obulu bwa America bwawulamu ebiti bibiri wali akaluke musoko okulonda kebaita popular vote ako kalondebwa buli muntu mu America bwe mmalo kalonda akasemba yo kebaita akalwa kenkizo ako okubiri kebaita electro votes oba electro college votes awe wasinzo okuvolwa omuntu omugamba electro college vote ngatabitegeera akaluko mu America akasoka bakalonda abantu bonna briefly mu America abantu tebalonda president direct abantu balonda ba electro college voters then bone balonda abachi abakulembeze directly okulonda okuwedde Trump kwe yawangula okwalimu Trump ne Hillary Rodham Clinton obadde okimanye nti Hillary Rodham Clinton yawangula akaluka bonna akawansi akabantu bonna mu America popular vote naye ate Donald Trump nawangula kali akenkizo akasemba yo waggulu byemu kubyatabula abantu so kati awazibwa kutegeera naye aba electoral college beba deciding a president kyewunyisa nnyo okubanga mukaluka abangi Hillary Clinton akaluba yakawangula era we tusinga tuli mu Uganda yani the president naye ate omukuru Trump nawangula akaluka enkizo aka electoral college kano kachiko akaba nagwano mu America bebate katika mu constitution yabwe nga bebajja okusala ngao akalwa kenkomeredde bali abantu bitano asatu mu munana abo boyino okumatiza abo kasitoka wangula obulobo obututte na ye bisala bisinga akaluka popular vote katera nnyo okutamininga ekinabeera waggulu Olenzo okwebuza nti ati kataminga katya nga Hillary yawangula akawansi akabangi akawaguneka mega. Ba electoral voters mu America babera mu states ez'enjawulo. California yesinga ba electoral voters abangi ndowooza balinga atano mwaba mu batano. Ba electoral voters ba dependinga ku muwendo ogw'abantu kati baite b'empikali b'empi baabwe. Ba electoral voters awalondo mukulembeze ba dependinga ku bungi obungi bwabwe mu state bu dependinga ku bungi bw'abantu obuli mu state yeyo for example California eina abantu bangi nyo kyovola beina ba electoral voters bangi kitegeeza ki ndi osobola okuwangula amasaza agasinga obungi ku ground nga Rodham Clinton bwe yakikola no wangula amasaza agasinga obungi Nevada wa wanogenda ngo wangulo hayo nayo musajja na wakuwangula amasaza matono nnyo nenga amasaza ga wangu dege gasinga mu ba electoral voters abangi ndo za kitegerekese bulungi ojja kujja okukumbe obusaza buno obutinti ni buno bonna bonna omusajja agende kwata amasaza manene gokka gali ba electoral voters bagenda okumugattanga amasaza ga wangudde awangudde amasaza kumi nenga bwe bagatta amasaza ago abagali mbangi nnyo abantu kitegeeza ba electoral voters abalimu bakiikirira abantu bangi nnyo n'olwekyo osobola okwesanga omusajja awangudde obulu bw'abansi obungi nenga awangudde obusaza bungi obulina ba electoral voters batono bw'owangula essaza nga California kitegeeza obutu atano mubutaano oba electoral voters bwonna obwo obututte newankubadde mu kulonda kwa America era mulimu bayita ba faithless electoral voters abo baso okulemesa akalulu naye tebatera kulabika nnyo eno saga tubatwale enyeero bingi bijja kwa byalulala kubanga wanoe kukubinyonyola byetaga ngo badde ogoberera nnyo politics wa America ng'omumanyiiko k'ekiwera oba kitegeera kati sofa bali bamugoberera ku sometime tusobola okutegeera kye baliko oba kitegeera so mu America eyo ekyokukola ekinewunyisa nti Trump obedde alaajana imagine president okulaajana nti opposition emubya akalulu era ina we yagambye we yagambye Alaska balekerawo okubalola nenga teri amuwuliriza z'ensi ezina demokrasi yabukala naye kati nkiteebereza amoloza e Cameroon oba e Guinea omukulembeze ali mu ntebe
asolo gamati opposition ye mubie era kubira ku electoral commission simu najigamba hey byabakama ngamba byabakama we South Sudan sigambo wawana Salva Kiir asolo ku byabakama we uwe na mugabe byabakama kuata mwa wanywezemu wachitegera eh so ne wadafa tubikolebe mchimani ne Sudan byoje bibi Sudan gini ne wasigadde byoje bibi ye umukulembeza kwa dampu kwa sikasimu nga wanyweza amu. Nemu Ameriko bedo umukulembeza ala ajananti. Opposition Joe Biden amupa akalu. Nenga taina na angiri jainza karu wangisa. Ni wangubadake ya wangu logwaso kakono mkulu. Baga mumurashi ya kakua tamu. This time around, bafu yoku na watumurasa tawasuwaza. Kali, echukulu chave nanti, President wa Ameriko mpia ye mkulu Joe Robinet. Joseph Robinet Biden. Miaka nsambu musambu. Eh, msajia mzee yivulala.